Mbasize mutia mujye bale ko gimutu sakengalo mwe bale nyo kubanga mugobera Uganda lifestyle ze sali nasif kakasa muri bulungi nyo gimusizira kubanga mugoberera iramba mbagalize tsingo bulungi nange bwe mutishamuke na maso no kubanga munjagaliza kakasi onako ruwa lero jagade kubanga tempozi mbagamba nti musajja mukuru oba muvubuka yebadage na maso no kubanga tunde senene mu Ugandan Airlines ee wali ku kisa kyenye nyentebe bwetu yadde simbula ngerokera Dubai omukulu bwatyo ageze maso no kubanga ategerekeka era mukutegerekeka bwatyo balaika bagenda kwenga okulu kunonyereza alwachi yadde akola kino ye Jeno Katumba amala minister akola ku nsonga z'ebyentambula oba akola ku nsonga z'entambula mu gwanga ye bwatyo ye alidde mutama navayo na gamba nti bo ababadde bayina obuvunanyizibwa mu nnyonyo n'okubanga tempozi bagikola mu kaseera ako singa bazuuli bwange babadde obulagajavu bwakoleddwa bano bandikobwa ku mirimu soba okubonerezebwa mu ngeri yonna kale nno byebyo byenjagadde okubanga tempozi tukuba mu tochi saako n'okuba nti abachina abachina beganye byokuba nti ekisa ky'enyonyi entebe ku sa tempozi n'ebintu ebirala byagenze maaso n'okubanga bazimba nga bakozesa ensimbi zebawoze Uganda bandi baba genda kubanga babyeddiza bino babyeganye jukira nti ekisaayi ky'enyonyi entebe byebimu ku bintu China byagenda maaso n'okubanga tempo ziteekamu ensimbi nga Uganda ezeewoze kakati n'obaddewo envuvume ezigamba nti ekisaayi kino kyalitwalibwa complete naye bano babyeganye naye ng'otandikidde ku muvubuka oli eyagenze maaso n'okubanga tempo za akawangamula n'okola ekyafaayo eky'okutembeeya ensenene mu mu ntambula z'ennyonyi oba mu ntambula y'ennyonyi ya Uganda Airlines bwati okusa ekyennyonyi entebe bwati yakoze amawulire mangi nnyo era ka video kasasanye social media all over ndoza mwagezezaako okubanga mukafuna era waliwo abakakozeemu challenge mutwalo mutwalo wano mu Uganda Airlines ensenene mutwalo mutwalo ttaano ttaano naye ekikulu ekyabaddewo omuvubuka ono ka video kamukwatiddwa ng'ali mu kubanga atunda ensenene ono ekisinga okubanga kyonyisa yabadde n'akaveera nga buno obuveera obutundirwamu saako n'ekiveera ekinene ensenene mwe ziri simanyi yabadde akyetegekedde oba yabadde ku trip ng'agenda naye naye munaafunira wakatale ekyonze naawo era nakyo kyagenda maaso n'okubanga kinoonyerezebwako bajja kubatuwira ekituufu ku nsonga eyo naye omukulu ono bwato ka video ako oluvannyuma lw'okubanga kasaasaanye muna ekyakutte ku bantu bangi omuntu ono engeri gye yadde agezaako okubanga akolamu emirimu gye gyeyabadde akola egy'okutunda ensenene yadde agikola mu ngeri ate mpozi etawa kitiibwa mateeka agateekebwa okubanga abantu bewala akalwadde aka COVID-19 oba akawuka akaleeta COVID-19 mu mbeera y'okuba nti nno tewabadde social distance yonna ng'oggyeeko ekyo nti yabadde agenda maaso n'okubanga tayambadde masiki ng'ate sinnaku ekyo nti n'okukizibwa okizibwa okubanga otunda ebintu mu nnyonyi n'okutembeya ebintu nakyo munaye tekikkirizibwa so ayina ebintu bingi byebagenze maaso n'okubanga abikola mu bukyamu ensonga lwaki munnange ekintu kino kyalabise nga si kya buntu bulamu era nga munnaye kiba bweru w'amateeka era nga kiba kya bumenyi bw'amateeka mu ngeri y'emu bwatyo Jeno Katumba Wamala yavuddeyo n'abanga ate mpozi yalagidde banoonyereze abantu abo abadde balina obuvunaanyizibwa ku nnyonyo mu kaseera ako abaweereza baayo bonna abadde bekikwatako banoonyerezebweko singa kizuulibwa ng'omuvubuka oyo oba musajja mukulu oyo nga yaweereddwa olukusa oba nga wabadde obulagajavu bwonna nga tewali asobola mugambako kutereeza mbeera nga we yabadde oba nga baabaddewo nga kwegamba beesuliddewo gwa naggamba bano bagenda kuba banoonyerezebwako bwe banaaba neezezako ne kizuulibwa nti wabaddewo obunafu oba okulagajjala bano bagenda kuba nga babeera suspended bagenda kukangavulwa bajja kkaligibwa oba banaaba nga tempozi bavunaanibwa oba bakangavulwa mu mbeera yonna ekikolwa kino kyabadde kya buswavu mu ngeri nga ssatu esooka okutembeeya ebintu oba ebyokulya mu nnyonyi ekyo kimu ekyokubiri okuba nti wabaddewo okumenya amateeka ga COVID-19 kyakubiri ekyokusatu kwegamba oyinza okuloza ebintu bingi nnyo ebyabadde mu mbeera eno naye jjukira ennyonyi enyo ekozesebwa nnyo bannayuganda bannayuganda bangi abakozesa ennyonyi eno eya Uganda Airlines naddala nga bagenda mawanga geegenda okutuukamu naye mu mbeera ey'okuba nti bagikozesa nnyo bannayuganda abamu era n'abamu abamanyi ensenene bazaagala nnyo mu mbeera eyabaddewo nze ku lwange nalabye ng'omuvubuka nayika ayinza okuba yadde ayina gy'agenda naye era nga yabadde
ku trip eyo air deep flight eyo nendo zoyola byenga waluwa embere yabantu okwanti bayina obwagazi bwensenene bwatyo nasalawo yino gere kasimbi akamangu mangu na omanyi bino ebisu yitira kubanga tutambulira mu zibasi ye abatambulira mu basi ezenjawulo waluwa abantu basi weyimirirako abantu nebanga bayingira ne batambuze ebyokulya mu basi nabamu okubanga tempo zibayingirira ddala munda ne batuuka mite je mabega ne bavaayo ne badda mu gemaaso nga bagenda bagamba munafuna kimulya abalya ne balya bwe batya bagula ne bagula olwo bano ne bafuluma ng'oluusi emmotoka esimbula oba oluusi n'esimbulako ono nawali ne babanga ate basobola okuviiramu mu maaso singa badde bakyalina byebaguza kakati simanyiwo bano nono yageze ye nga baweereddwa ate olukusa okubanga ayingira mu nnyonyi okubanga atembeeya so omukulu ono byonna bye bikyagenda maaso n'okubanga binoonyerezebwako naye kyaddaaki erinnya lye lizuuliddwa era omukulu ono nga ye Ronald Mubiru erinnya lye lizuuliddwa Ronald Mubiru yabadde ate mpozi yakoze akatale mu nnyonyi yabadde akoze akacyankalanyo mu nnyonyi ako ng'atunda ensenene simanyi oba n'owensuwa anajja oba ono n'omulala ndooza bajja kubanga bajja owakabisa akaganda akasogole kentegeeza abantu manyi waliwo ebintu ebitasangika sangika ebitasakula bikalabika ng'omuntu wakirabako abantu bakirabako bakiyaayaanira bw'osanga batunda omubisi guno omusogole abantu baguyaayaanira bw'osanga batunda ensenene engeri gye zijja lumu mwaka oba oluusi emirundi ebiri abantu baziyaayaanira bw'osanga atunda ensi waliwo abaziyaayaanira so ebintu ebimu nga tebirabikalabika abantu babiyaayaanira era kyova olaba nti yafunye akatale mangu mwangu awo nga mu butuufu n'empima gy'apima yeyo naye ng'abantu bayaana buyaanya okubanga bakola ki bafuna ku nsenene so mu mbeera eyo bambi omukulu ono bw'atyo bwe yageze maaso n'okubanga ate ensonga zinazikwasaganya Ronald Mubiru amannya go gategerekese yabadde kuigana airlines nga bw'ati ennyonyi yadde egenda mu ggwanga erya Dubai ati n'okusinziira ku mukulu owakasiita omukulu Thaddeus Musoke bw'atyo yatuulidde amannya gano n'atugamba bagezaako okubanga mu tracinga ebamanya nti ye Ronald Mubiru kale byebyo nno ebyageze maaso n'okubanga ate mpozi tukuzuulira ku mukulu oyo eyabadde akoze akajagalalo eyasaasaanye ku mikutu gya social media by the way ekifaananyi kino tekyalabise bulungi naddala ku mutendera gw'ensi yonna oba kitwalise international scene tekirabika bulungi era kyalabikidde ddala bubi era ensonga lwaki ne ministry oba omukulu Jeno Katumba oba minister ensonga ez'ebyentambula ku SAWAKS yavuddeyo n'abanga munnaye tekyamuyisiza bulungi n'akangula ne ku ddoboozi kale nno bino byonna byabaddewo ng'ennaku z'omwezi 26 lwe lunaku olweggulo nga bantu bano bagenda maaso n'okubanga bakola obusuubuzi n'oyo yadde agenda maaso n'okubanga enogera ku nsimbi Ugandan Airlines. Eyo nga mvuddeyo. Kakati China evuddeyo nebange kakasa bana Uganda era nebagamba ha mukakane. Teriwali lunaku lugenda kucha itsawe kyentebe kibenga kidda mikono gya China oba nga kidda mikono ejaba China nebagamba nedda. Itsawe kyentebe kijja kusigala mikono ejya Uganda era mikono gya bana Uganda. Paka tewali nteekateeka yonna ya kifula kyaba China wabaddewo envuvuumo ezigenda maaso n'okubanga zikolebwa bannayuganda kwasala abantu ab'enjawulo nga bagamba nti China bagenda maaso n'okubanga bawola Uganda ensimbi empitirivu ennyo era nga mu nsimbi ezo empitirivu ennyo kigenda kuvaamu okubanga China etwala ebintu ebimu kwegamba ebizze mikono gyayo ebyo bye yawolerako Uganda ssente wabula zikyalemye okubanga zisasulibwa nga muno mulimu enguudo mulimu ekisaayi ky'ennyonyi kwesaate mpozi n'ebintu ebirala Uganda byegeze maaso n'okubanga ekola ng'ekozesa ensimbi zeebejje ku gavumenti ya China mu ngeri ey'okwewola kati nno wano okusinziira ku mukulu era nga ye Director General owa China ng'akola ku nsonga za Africa omukulu Wu Peng yavuddeyo n'agamba no bino tebi tukwegamba temuwuliriza ŋŋambo temuwuliriza bintu ffe bitutogedde tewali agenda kutwala ssente oba tewali agenda kutwala kintu kya Uganda ng'akiteeka mmanya ga China oba ng'akiwa China ng'ate kintu kya Bannayuganda oba kya Uganda okusinziira ku ebyo ebibadde bigenda mu maaso ono agenze maaso n'okuba ng'asambajyo ebyo n'ebibadde byogerwa actually
okusinziira ku mukulu minisita w'ensonga z'ebyenfuna oba w'ensonga za finance omukulu Matia Kasaija naye yavaayo n'agamba nti tewali kintu kyonna kigenda kudda mikono gy'Abachina nga kiva mikono gy'Abannayuganda olw'okuba ebbanja. N'agamba nti ebbanja eribanjibwa Uganda oba ebbanja China eribanjibwa Uganda lyenkanankana biliyoni 3.1 n'akatundutundu kamu. Ogamba nti sente ezo nnyingi biwanjogera biliyoni 3 eza dola zibe nsimbi nnyingi ddala ddala. Naye gavumenti ya Uganda bagamba nti bajja kubasobola okubanga bazisasula zanyo okubanga tempeza ebintu ya Uganda bizo okubanga bigenda. Olwo okusinziira ku mukungu olwo wakyana agambye nti lwaki mwe mulowooza nti Uganda oba ensi za Africa bwe zifuna ensimbi okuva mu mawanga gali aga Bulaaya mu buyita buyambi oba mu ggwanga lya oba mawanga ga America mu buyita buyambi so nga ate we zive China mugayita mabanja nti nabali oluusi baba bawoze newakubadde oluusi bakitwala nti buyambi naye nabo oluusi baba bawoze naye ate mune bakitwala nti bali babayambye so nga ate ffe mukirabanga mabanja. Kale bone bagamba nti ekintu ekyo mukikyusemu entunula yakyo kwega mukitaputa bubi tewali agenda kubanga atwala bintu bya muntu yenna olw'okuba amabanja agabanjibwa. Naye nga bw'otunula eggwanga lino erya China ebintu ebigenze maaso n'okubanga bikola mawanga ag'enjawulo biyinza okwewunyisa engeri gye bagenze maaso n'okubanga basiga ensimbi mawanga ga Africa. Bw'otunulira okunoonyeza okusinziira kyekulaga mu kaseera kano China eyina emusimbi mungi gwesize mawanga ga Africa gwenza okuyita agakolamu kuba gwenza okulaba nga agakulakulana naye nga gajjuddemu omusimbi gw'Abachina. Naye guno gwonna bagamba nti tewali kintu kye baluubira okujjako okugezaako kubanga tempozi nabo beetaba mu nkulaakulana egenda maaso ku ssemazinga wa Africa. Bw'otunira eggwanga erya Djibouti kyenkana ebitundu 75 ku buli 10 China etadde ensimbi mu bintu bya eggwanga erya Djibouti. Kati wano wegambira nti China engeri gyegeze basobola okubanga investinga mu Africa ate ekeyagala kuyita ku mawanga amalala gonna aga Bulaaya kw'ossa ne America engeri gyegate gagenda maaso n'okubanga supportinga n'okubanga teeka ensimbi mu Africa mu ngeri y'okuwola obuyambi kw'ossa tempozi n'ebintu ebirala. Bw'otunula eggwanga lya Ethiopia bayina ebbanja kugamba China ensimbi zebabanja zibe mu 13 njogedde ku lya Uganda ngeri lya 3 obwa dola bwe njogerako. Kakati njogera ku gwanga erya Ethiopia ngomumbi 13 China ebatadde bakyabanja 0.7 kugamba baluba kuweza 14 China bwetadde mu gwanga erya Ethiopia. Bwetule gwanga erya Kenya bali mbuumbi 9 bagenda mbuumbi 10 9 n'obutundutundu 8 kyeza nti bano bagenda mbuumbi 10 bwe babanja oba China bwe banja mu gwanga erya Kenya. Bw'otunula eggwanga erya Nigeria bali mu biliyoni 4 obuwumbi 4 njogera ku nsimbi za dola. So nga ate bw'otunula eggwanga erya Zambia bali mu buwumbi 6 ate bw'otunula eggwanga erya DRC oba Democratic Republic of Congo bali mu buwumbi 7. Kakati bw'oyogera ku Uganda ow'obusatu okusinziira ku Matia Kasaija aziba sente ntono okusinga ate gali amawanga genjogeddeko agali mu buwumbi 5, 6, 10, 11, 15 ate mpozi zine Djibouti gyoloza nti embutuufu ebintu bya ebisinga China egenze maaso n'okubanga ebiwomamu omutwe. Kale nno Uganda yakitegeeza nti mubeere safe mubeere ng'ate mpozi mwe bakakamu tewali kintu kyammwe kigenda kubanga kiweebwa China oba China kyegenda kutwala olw'okuba ebbanja ligenda maaso n'okubanga ebanja Uganda. Kale nno byebyo bye njagadde okubanga ate mbawa okuvaako ku kisaayi ky'ennyonyi Entebbe ku saate mpozi n'omukulu waffe muganda waffe eyaddaage na maaso n'okubanga atembeeya ensenene ku Ugandan Airlines. Nze Salina Sif akumata kumbi na mpeera. Assalamu alaikum.